wondering why in all the color will lose you. But you made it to forget. Never, there is a message you will get, you could do. Yet, do you empty all yet, you will fear. Bino byebitundu nebikwata ku Dr. Cyprian Sitolwanga. Yazaliwe ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa Gatonnya mwaka gwa 1953 ku kyalo ky'abakadde ekisangibwa mu ggombolola ye Champisi mu ssaza lya Kereziya erya Lugazi mu disitulikiti y'e Mukono. Yabadde Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala era ng'ekifo kino yakironderwamu ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa 8 mwaka gwa 2006 ng'obukulembeze buno bumazeeko emyaka 15. Yabadde agenda okulembera mu misa y'amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo ku lutikko lwago olunaku olw'enkya. Wabadde agenda okutuuliza abasirikale ba Papa n'emikolo emirala nga bwe kyalambikibwa Chancellor w'essaza ekkulu erya Kampala Reverend Father Pius Male Ssentongwe ku Sunday ewedde mu misa y'okunyeenya amatabi. Dr. Cyprian Sitolwanga abadde musajja muyivu nga primary yakisomera ku Kyabakadde Primary School. Eno yavaayo n'agenda mu seminaryo y'ennyenga mu mwaka gwa 1964. Wakati w'omwaka gwa 1972 ne 1974 yeeyunga ku seminaali y'enkulu eya Katigondo Major Seminary mu kiseera kino eri mu disitulikiti y'e Kalungu. Yeegatta ku seminaali ya Gavana National Seminary mu Kampala gye yakukkira mu ssomo ly'eddiini erya Theology. Mu mwaka gwa 1979 yeegatta ku Yunivasite ya Clermont-Ferrand e Bufalansa gye yakukkira mu bukulembeze ssaako n'ennimi. Yeeyongerayo mu Pontifical University of Holy Cross e Roma mu mwaka gwa 1994 gye yafunira diguli ey'okusatu mu by'amateeka eby'eddiini kiyite kanoniro. Oluvannyuma lw'okusomawo kwonna ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwokuna mu mwaka gwa 1978 yatikkira oba Father ku lutikko e Lubaga ng'ebirayiro yabikubira mu maaso ge yali Kardinali mu kiseera ekyo omugenzi Emmanuel Kiwanuka Nsubuga. Yaweleza ku ssaza ekkulu erya Kampala nga Father okutuusa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'11 mu mwaka gwa 1996. Yasooka okulondebwa ng'omusumba w'essaza lya Kasana Luweero ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'11 mu mwaka gwa 1996 era nga yatuuzibwa okulira essaza lino ng'ennaku z'omwezi 1 omwezi ogw'okusatu mu mwaka gwa 1997. Omukolo gw'okumutuuza okulembera essaza lya Kasana Luweero gwakolebwa Kalinaali Emmanuel Wamala ng'ayambibwako bannaddiini abalala. Ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa 8 mu mwaka gwa 2006 yalondebwa kuba Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala era ng'obukulembeze buno bwamukwasibwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa 9 mu mwaka gwa 2006 ku mikolo egyali ku lutikko e Lubaga. Ye yadda mu bigere bya Kardinali Emmanuel Wamala yawummula nga tabeera mu maka ge agasangibwa ku kitebe ky'Obukatoliki ensambya. Dr. Cyprian Sitolwanga afiridde ku gy'obukulu 68.